First of all, ekisookera ddala nebaza Katonda. Amazima galwawo naye lagamala ne gavaayo nti tufunye obuwanguzi bwaffe. Anyongera okwebaza abo bonna abatuwagidde mu lugendo luno, balooya baffe, abawagizi ab'enjawulo, ab'eggomba n'abalala bonna basobodde otuwagira. Kyekiddako, of course, katugenda mukola mirimu, nsuubiza bannaggomba, tugenda mu buweereza obulungi. Era nkuba omulango ogutakungula eri munnange ne banne bonna batwegatteko okulaba nga tuweereza ekitundu kyaffe tufune saaviisi entuufu. Of course, obwe kuba kusonyiwa ng'omuntu eyawangula edda nze nandibadde mmusonyiwa kubanga namuwangula dda. Wetuuka okuwangulira omuntu ku kyalo kyo oba omuwangudde really. Naye bino ebiri tekiniko by'aba judge ebibadde omu ate nsuubira nti balooya bange babiwulidde. Tekiri nze nzeka kusalawo. Omulimu gubaddemu abantu bangi, gulimu balooya abalindiridde, abasuze nga bakola, abasuze nga batambula. So nsuubira akasente kalina okusasulwa.